Abakugu mu byenfuna n'enkulaakulana y'abanneekolera gyange banenyezza gavumenti olw'obutatwala kiseera kimala kusomesa bannansi ku nsimbi enneewola ekiviiriddeko enkola ez'okujja bannansi mu bwavu okutwalibwa ng'obutego bwa bannabyabufuzi. Waze wabaawo okwemulugunya ku nkozesa y'ensimbi ezeziweebwayo gavumenti okukulaakulanya abantu ne birema olw'abantu abamu okulowooza nti ssente zino zikola nga kasenda baguzi agendereddwamu okuwabya abantu. Bwabadde ng'ayogerako eri bannamawulire mu Kampala, ssenkulu w'ekitongole ekitaabanneekolera gyange ekya Federation of Small and Medium Sized Enterprises John Walugembe takkaanyizza n'ebyayogerwa Minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija tikikyali kizibu okuwa banneekolera gyange ensimbi olw'obuteeteekateeka kimala okuganyulwa mu nsimbi za gavumenti. Minisita, eyo gy'abeera mu air condition tamanyi kiri ku ground. Kale fetwandi ya gado mwaganya tumusisinka netu mwenye nyolenti federation weli businesses singo mungi mugwanga members of federation elano kutesa kubintu yunovyo natu waliyo kati fetulize chintu chimu kutuguli la sente wazifuna di chiche weta ago zifuna association stezili na mulimu musente zimu omulimu oguliwo kwa banka chetuita participating financial institutions. John Walugembe asabye banki eziweebwa ensimbi z'abantu obutateekawo miziziko mingi egiremesa banneekolera gyange okwewola. Banneekolera gyange era bakungu bagidde Haji Ibrahim Muwanga Kibirige BMK ne batendereza ono olw'ettaffaali lyatadde ku nkulaakulana y'ensi eno ng'ayita mu kuwagira abavubuka okwekolera. Ya Haji Ibrahim Muwanga Kibirige yatuvudde ku maaso. Mwami BMK nga ffenna bwe tumumanyi yaviira ddala mu kudukanya chetuita micro small and medium business. Unaokolela dala businesses gagadde simu Uganda muka na ene mu mawanga amalala muri Zambia, Kenya na mara. So n'olwekyo tujja musaliba nnyo era tusasira nnyo abenganda n'emikwano era tusaba ala amuwonze mujana. Mu ngeri y'emu ne Minisita w'ensonga z'abavubuka ebyemizannyo n'okwewummuzaamu mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu naye asabye abavubuka mu Buganda ne Uganda balabire ku Haji Kibirige beekumeekume bakole babeeko we batuusa Uganda mu byenkulaakulana. Ng'oggyeeko nti awadde abavubuka bangi nnyo nnyo ddala emirimu makampuni amangi gasobodde okutandikawo, atuwadde essomo eddene ennyo mu bulamu bwe eri abavubuka. Atulaze nti omuntu osobola okutandika mu myaka gyo emimpi n'okola n'amaanyi go muntu uyozo mu bumalirivu mu kwewaayo n'osobola okutuuka ku bugagga nga bw'asobodde okubutuukako. Abatuuze b'e Kaluubu Kasambya mu disitulikiti y'Ssentebe Batabuse ne batandika okukunganya emikono okujja obwesige mu Ssentebe w'ekyalo kyabwe Hussein Sseruwu gwe balumiriza nti yasibye obumenyi bw'amateeka mu kitundu. Bano basinzidde mu lukiiko olukubiriziddwa Ssentebe w'eggombolola y'Emitete Ssenyonga Bekabyayi era nga bano babadde baagala Ssentebe agobwe mbagirawo wabula Bekabyayi n'abawabula nti bayite mu mitendera emituufu bwe babanga basazeewo okukola kino. Abatuuze balumiriza abaana ba Ssentebe w'ekyalo kyabwe kino okwenyigira mu bubbi wamu n'emize emirala wabula nga kitaabwe abakweka ekitadde ekitundu kino ku bunkenke. Ssentebe w'eggombolola y'Emitete Ssenyonga Bekabyayi agamba ntagenda kuttira ku liiso muntu yenna atabangula emirembe mu kitundu era asabye abatuuze bakolere wamu okulwanyisa ebikolwa ebikyamu mu kitundu. Obwetaafu amamuli kugoba kyama nibetugoba kyama n'obubbi bugwawo mubyogere nga temuli mukunanaagira. Semateka abantu baawo obuyinza okwogera ku nsonga ebyo ab'ekitundu ekyo. Abantu ba Kaluubu Kasambya bakole resolution yeeyo n'ekizibu kyaffe ky'amaani kasita banaakyogera aba Kaluubu Kasambya tujja kuvaawo ng'obuyinza tubweddiza nga sali butakyali ky'amaani. Tugenda kuwa olunaku nga lwe Kaluubu Kasambya kubanga ezooni ffe tugitwala nga tulina ne ky'amaani we lusitu bakole okusalawo okwo nti ekizibu ky'ekyalo kino bamuyita ky'amaani. Yenyini Ssentebe w'ekyalo Hussein Sseruwa yogerwako mu lukiiko luno talabiseeko nga ne kaweefube ow'okumufuna okutangaaza ku nsonga eno naye agudde butaka. Abatuuze ku kyalo Nsambya mu ggombolola ya Kalisizo lulo mu disitulikiti ey'Ekyotera bavudde mu mbeera ne bagoba akakiiko ak'ebyokwerinda akaalondebwa nga bagamba nti kabadde katabudde ekitundu kyabwe. Omusasi waffe Ssekimpi Lwazi yalina ebikira ku bino.
Abatuze okutuuka okuva mu mbeera kidide akakiiko akalondebwa abakulira poliisi y'ekyotera okukuuma ekyalo kino ekyensambya okubanga kati babadde babafuukidde akayinja mu ngatto ng'era kino ekiwaliriza Ssentebe awamu n'abatuuze akakiiko kano okasatulula. Ssentebe Lwanga Richard Mande ategeezezza nti abantu bangi badde bakeera mu maka ge okumukubira amasimu n'okumutegeeza ng'abantu abaalondebwa bwe badde batandise okubajoonyesa nga bangi balidde ku nsambagere zaabwe ssaako n'okuyingira mu maka gaabwe. Lwanga Richard Mande agambye kino kimuviriddeko okuyita olukiiko lw'ekyalo bukubirire basatulule akakiiko akaasooka okulondebwa. Akakiiko kali kalondebwa mu ngeri gye tutategeera era abantu bonna nga batugamba chairman mwalonda muti akakiiko nga ffe tutegedde mulingamu abaleeta abantu abamu okutubonyaabonya. Abantu mbadde mbasanga mu kkubo nga banyimiriza bankubira amasimu nange ne mpalirizibwa kutuuza olukiiko luno. Abantu ne tusalawo eky'okukola tulonda abaffe abavudde mu bantu be basiimye era be babadde batayagala babadde babagaana. Mu lukiiko luno ne Ssentebe ggombola ya Kalisululo Kabuye Patrick naye alubaddemu era n'akubiriza abakakiiko aka LC1 ssaako n'abo abalondeddwa okusooka okutendekebwa n'okusomesebwa biki balina okukola baleme n'abaate okufuuka abamenyi b'amateeka. Ku lwa CBS FM leediyo y'obujjajja nze Sose Kimpirwazi ekyotera. Mu mawulire ag'ebyemizannyo mu kikopo ky'omupiira ekya Premier League ekya kiraabu ensajja e Bungereza olwaleero zaakudde okunywanga Everton the School of Science eri mu kifo ky'omunaana ettunka ne Banirere Claretts eri mu kifo ky'ekkumi n'omunaana ku kimeeza. Olunaku lw'eggulo Liverpool the Reds eri mu kifo ky'okusatu ku kimeeza yawangudde Leeds United the Peacocks eri mu kifo ky'ekkumi n'omusanvu nga yagisinsimudde goolo wazinda basatu ku kiiso ky'engege. Goolo emu yateebeddwa Omusinego Sadio Mane endala ne yateebwa mu Brazil Henrique Travers Fabinho ate eyokusatu yateebeddwa mu Misiri Mahras Mohamed Salah bwatyo n'aweza goolo kikumi ze yakateeba mu mpaka eza Premier League. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Gavumenti ya North Korea ezzeemu okwoleka obwangumya mutwe n'obwakagubiiru egezeseza omuzinga Serubwatuka ne yeewaana nti kakasizza nti gulina obusobozi obukuba ne gubalula era ne guseeteeza ensi eya Japan ng'ebadde baleeseeko olunderebu. Omuzinga zisabyala ogugezeseddwa gukubye mu bwesuulo bwa kilomita 15 ze mailo 93 naye ng'abakulu bagamba nti mu kugugezesa teguvodde kulambika kw'akakiiko k'ekibiina ky'amawanga magatte ak'ebyobutebe. North Korea okugezesa ebyokulwanyisa ebijja kizenga kyewuunyo kyennyini nga bangi babadde tebasuubira nti eyinza okudda mu bintu nga bino mu kadde kano akazibuka erimu ng'enjala kakutiya era guli ku nfuuza egizinzeeko abantu b'erya nkuta za mimwa. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyaba safama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Haiti y'ensi esinga endala zonna okwesigama ku masannyalaze agava mu mafuta ng'ebitundu 10 ku 10 eby'amasannyalaze gaayo gava mu mafuta. Gibraltar yaakubiri amasannyalaze 9 ku 10 egajja mu mafuta. Eritrea yaakusatu ne Lebanon yaakuna ng'ensi zombiriri amasannyalaze gaazo 9 ku 10 zigajja mu mafuta. South Sudan yaakutaano nga naye amasannyalaze agasinga obungi egajja mu mafuta. Benin ya mukaga, Maruta ya musanvu, ate Cyprus ya munaana mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze.